emiti ya naload ngaovudde ebujuuko nodda mkitundu kywayita kiwawu nakinyuguzi kilomiters ziri br okuva ku main load ettaka yaffe lino we liri era gwayagala ebisingawo osobola okuyita ku namba zaffe ezo owanamwabazenga mutufollowinga ekitundu ekyo kyenjogerako nakibalako era waliyo protii zetwatunda omwaka oguwedde aagala ebisingawo ita ku namba zaffe ezo ojakuba nga otufuna bulungi nnyapitmmb dia balamusizako banyabone basebo ena gemusinzire okubeera nga mutulaba muvidio yaffe eyaleero nkomyewo neproject endala ekwatagana kubidigestee nation nti ge wena ali muntekateeka okubera ngu yalkozesa stmenyabaogstetie mkusaba obere nga olaa vidioeno obanga owuliriza tuze tuleta vidiyo ezenjalo kubaogeste tiet yafe eno so tstime a era tuze nendala nga emugenda okulaba jakola idio naanabawaidio nga biri mwe nsoa ngenda kubanga mbanyonyola en ploject engeri wegenda okubanga etambula ten okwedako idio mbawefaino wetunabatumaliriza prject yafe eno byona byetunaba tukoze o nga bulijjo wekijakubaidast twabagamba gweabuuza nti banra sete meka oba wetaga sente meka baa yafe eno tusinzira kuwa wegenda okukozesebwa nti gwe owesomero owedwaliro owa kedi oba owamaduka owa resdential o bedrom t bedroom house oba rents singles buli omu waliwo omutemwa gwawo lwaki nti ba users oba abantu abagenda okukozesa toiret eno bagenda kuba banjawulo ntegeeza munambe so kati ebyo byetusinzirako okubanga tubala ebyetagisa okubanga tukola bayoda saire mn obaggwe okugikolera nti sente zetukyajinga onoa1d si gyetukyaginga nwafibdm nowa nwa oba nezaapartment oba cd ziba zanjawulo teka nexample mu vidiyo yaffe eno oweotunulira enyumba zino zetugenda okuba nga tutekacobid gesatoirity yaffe eno ths ents nga ziri unity 80 nga s1d slfci zizijja zitya okuba omu8na

obanga gakozesebwa buli lunaku so kati ekyo kigenda okuletera okuba nti baodaaret yaffe negenda kubamu yanjawulo wekijamumatirio getugenda okukozesa muantit neyo duramu getugenda okukozesa amayinja so kyova olaba nti eprice egenda kuba yanjawulo so kati ebyo byetusinzirako okubanga tukyajinga sente obanga tukubalira nti enwetagaobdigestar eyenkanae oaste ejotambulaeso kati ngeemulaba muvidiwo yafe eno abeeaffe ino tugenda kukola zamirundi ebiri nga tugezako okubalannga ntini zino ziri 8 kitegeza bateda nti bali m8na tugenda kukwata abana tubayo biodigester tilet systim yabwe yebanga e controlinga abo batenant bana era kitegeza unity nnya zigenda kazicontrolingibwa enobiodigeste kuleft then nekurit naye tutekeyo endala so nabo ebarenga e controlinga batenanti abalala bana kyekyo wetutyo etugezezako okibalansi nga nti bali bana balina eri emu naye nobana nabo bakozesa ene emu so osobola okubera nga tubalansi nze amazzi aga gaflasingibwa era wano baide gesatereti yafe eno ngaenabagambe ekigikontrolinga eyoso kpitia eyo era wotunulira sokpiti zaffe zino zetusimye ngeri mugendi okulaba muvidio olaba nti nene ekimala kuba sokpit eno yekontrola yabiodigeste toiret yaffe eno olaba nri gyetuyita eri eyokununamu era naye ekigikontroli nga ebeeraki

okujako eri ekirala ekiri oba ekyenjawulo ekiri ku begte system yafe eno kyemubaddemutalaba kuzino project entono nga fsinm oa domouse nti wano tugenda kwesanteepter nteepter kekakabox kemulaba tukateka nbetn byregester eri drum ne sokpit lwaki tukatekawo nti ku bizimbe bino oba ku rentos zino kuliko ebiyungu kuliko kitcens olwezi amazi gebiyigo namazi agava mu kitchens tegayingira direct mu drum eno aa gwo galina kuyitawo gagende musokpit irect naye sinsikuliko amazzi gebiyungu ate nga tukimanyi bulungi ebiyungu bibeera birimu amasavu bimere ebyani byonna ebyo mosiri amasavu nti kati woga directnga igt musokpit ejatuuka e brokinge wesangenga kati e frotinga amazi nga gafrtnga kuba biri byona ebiradde biva mukiyungu bigenze ct muki nga womanyi abakozi ewakawengeri gebakozesamu ebiyungu oba abantu ewaka so kati tutekawo eno ntecepta yegezako okukwata amasavu ago nagakwatira mwaka akano nga teganaba kusala kudawa kugenda eri mui awegakwatibwa wayitawo akaseera openinga kave ka kali ku intesept ako nogasenako tegalina ugenda direct mu skpit so gwe mugaso gwa intecept eyo gyetutaddewo so e eyandibuza ekibuuzo nti ate amasavu agava mukiyungubikyebyo tebikosa bayoda gesatoiretena kuba tebigenda dirct m era tebigenda direct mkmbioregiste eri owali buli obuwuka obulya so ye intecept eyo gwe mugaso gwayo era mujja kulaba engeri wetugizimba wetucnectnga nga etunalaba mu vidio eddako so tugenda kubatutambulira dalamu paka etunamayiriza projecti yaffe eno mbabuliire wetaga sente meka gwe ayina zaapatment ayina amalwaliro oba ayina esomero kuba wonna esobola okukozesebwa si bantu ba muntu obazibokka bebagikozesa abesomero ab amalwaliro abaki abarents abaapartment awo wonna tuba tukolaki tusobole okuba nga tukutukako so yita ku nambe zaffe ezo gwe ayagala service efananabweti tubenga tugikutusako